olwaleero biiru eyise olwaleero Munabitone afunye obwannannyini ku biyiiya bye okitegeera nzeyise batono gwe mulaba bakamiliyoni ennyimba zaabwe baali bazitwala nga copyright enkadde bya mwaka simanya 55 olwaleero biweddewo ennyimba zibaddidde kati zaabwe era bakubirizibwa okuteeka mu mbeera yonna gye baziteesezaamu kubanga etteeka lino likyuse kadde livuddewo epya likoze eki lise kitegeeza ebikadde byonna leero bikoze eki era ekongolakikola wa siniya abatundazalubamu katalubamu webaza nnyo pulezidenti w'eggwanga yebale nnyo yebale ddala tuteramu amaanyi pulezidenti webale nnyo ssebo pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni owangaale webaza nnyo Afande Sale emitingi z'okoze n'amaanyi g'otaddemu wano we tutuuse federation wali olabyeko omuntu abba ettaka ly'ekika n'ataliisa baakika boogera abaliisa wali olabyeko abba ettaka ly'ekika ataliisa ku baakika ndowooza kino sijja kukikolera bwereere njagala abantu baba bakyekolere amasimu gano gajja kutumigatta abantu gituyamba okumanya bye tutasobodde kumanya okutwanguyiza njagala buli muntu afune obudde agende asome kye bayita a bill. What's a bill and what's a law? What is a what? A bill. What is a bill? In Uganda, in what? Over UK Parliament. Asome what is a bill? Oba amadde njagala nze bwe nnakyogera bwambi ogere bajagamba ono omuvubuka. A bill is a proposal for a new law. It is a proposal. It is a proposal for a new law. It's just a proposal. What's a law? Tubadde advocacy yaffe ebadde ku bill ebadde ku law ebbanga lyonna. Ebadde ku bill ebadde ku law. Bino ebibuuzo sina bibuuza gwe kuba tubadde mu advocate. Sibadde mu kintu. Oba tuli mu advocate. Kati ndooza tugende gwe simasima ekintu ekibuilding empola mpola. Nze kyennyinza okukugamba tulaajanye nnyo tugamba gavumenti bwetasomesa abantu baayo ekaluubirizibwa nnyo ate yeeba tekimanyi ti ekaluubirizibwa. Kakati sensitization bwembeera mugenda okuadvocating ekintu kyonna nga industry ero bwe yeetaaga copyright law. Sensitization nyingo element nene ate etaakolebwa. Teyakolebwa mu kintu kino? Osinziira ku kawaayiro. Results. Enkumbi terimba. Okay. Togenda kulima kasooli okungula ebinyeebwa. Enkumbi tekola ki? Terimba. Sensitization eyo. Bakama bange nabalabye nga bagenze ku parliament of which eyo step nungi ate eyo step twagituwako ko waliwo n'abasookayo mu parliament nga bana art ne batabaako na kye boogerayo byonna onfuna bulungi. Naye nalabye omukubiriza w'olukiiko lwa parliament ng'abagamba mu parliament bakubiramu ngalo kitegeeza tebaafunye briefing, sensitization teyamala. Twafa dda baakubye engalo nimba oba nina kakiripu ge nalabe nga bayimirira we bati era n'abagamba wante bakubirawo ngalo. Ekyo kibeera kya mwoyo mulungi. Mpulidde mu vidiyo eno nga omukulu Eddie Kenzo agamba yessaawa kati ebyammwe bibaddizibwa. Kyekyayise ekituufu zita bill or law?
because a bill eba ekuwa obwannannyini okutandika sikitegeera kyekyayise natandise nze siri mwogezi w'abayimbi siri mwogezi na wa kibiina kyonna anti tuyambe ku muyimbi ow'ekapiripiiti ow'ejjinja ate abadde mu natandise wano mu conversation yange naawe natandise nkubuuza okudefininga ebbiiru andelo proposal kati biiru proposal anti twebaza mwami Museveni twebaza Sale twebaza ki ebyammwe bibaddiziddwa yessaawa what is it proposal bajigira oba tuyambe ku muyimbi ensi ezikyakula ng'eyaffe kubanga lyaffe eddungi naye likula ensi ezikyakula nga ffe zirina ku investinga mu kuyiga mu education skilling kintu ekyo wakiŋŋamba kyankwatako nnyo ensi ezaffe nga zino zirina ku investinga mu kuyisomesa bantu mu education era budget y'education erina okuba nga eri enormous nga nene nnyo buli bw'odinayinga abantu faluku kino kyenkola wano eno lwakuba nti kati ffe gye tukulidde wansi mu slums ki locations eyo bagamba teach one wamu asomesa omuki omulala naye nga nekyenkola kino si kituufu naawe kyokola si kituufu wandibadde olina funded okusobola okusomesa abantu okubuusa abantu lwakuba kati munnange nkoba za mbogo zijja zokka mu bunnya njagala kukugamba nti basobola okukuwa ebyoya by'enswa Faruuku naye ng'ekituufu kiri nti watuuka mu kutta enswa waliwo naye ne bakuwa ebyoya ne bagamba twala era naawe n'osanyuka ensonga zino ziriko abazimanyi ennyo era nkyo nkikkaatiriza nnyo nze tosobola kuŋŋamba mbu nno mwami Bujingo Wanington ntamisa zimanyi tosobola kuŋŋamba tazimanyi tosobola kuŋŋamba muno mwami Hildaman Honorable Hildaman tebazimanyi yabaddewo bazimanyi Hildaman yabaddewo naye ate bamanyi ne challenges bamanyi determinations za advocacy gye tuliko ntino economy determininga kinene ku kyo bamanyi stakeholder consent ye ne role gya playinga mu advocacy bamanyi nti policy maker oba aba technocrats role gye baplayinga mu advocacy bagimanyi bamanyi ne challenges bamanyi ne advantages buli kimu bakimanyi naye tebasobola kukola sensitization kuba bamanyi nti nno waliwo awantu awamu climate awantu nga tekyapplyinga nga bamanyi nti climate gye tulimu tekikola nga bajja kusiiga akazigo naye nga bakimanyi nti tekikola nze njagala muganda wange ali eyo amanye ebirungi ebiri mu copyright bingi amanye n'ebizibu eno enkula gye tukuliddemu nekka gye tukuliddemu eyamufululizo eya single releasing nzina zuukuse nenva ewange waka nenva mu ssomero lyaffe nenkuŋŋanya sente nengenda ku studio producer n'akuba tudududu n'omugamba kuba tuduntuntu bakuba tundundundu nga sifuddeyo kwani yayiyana tundundundundu simanyi nani alina right za pattern eyo tundundundundu nenkuba bukubi oluyima ne lukeera ku makya ne lufuluma nenduterere ne lukuba nti wali kiba challenging copyright nti wali kiba challenging awo tugenda okudda wali kiba njagala omuntu nga ezo sessions ziraisingibwe nga abasensitizinga abantu tusome ffenna tutuule tusome tuveeyo nga tugamba kuba akituwa yakimanyi akituwa
iye akimanyi kyabawa akimanyi simanyi nze nalabako abasuubuzi nga bagenze abasuubuzi nga balina associations kasiita masiita posito zonna nga bazitudde ne bagenda infact basinkana ne president abasuubuzi ne bajja abasuubuzi bajja balina eddoboozi litya limu bwe bamala okutuuka ne bawayo ensonga zaabwe nga bakoze bulungi nnyo abasuubuzi bajja bali wamu nkota bagenda okudda nga bali mu biwagu why nga bali muki biwagu abasuubuzi nga bafuuse minwe ate ffe nedda kyetwali tugamba si kyekyo ate ffe tuli ba container nga beekozeemu ngera bakola mu gurupu egi nfuna consent ya policy maker eriki towards this consent ya government eriki ku kintu kino wekyobuuza kyembuuza mugaggawale ye point eriwaawo mulye mu byammwe omanyi waliwo olugero olugamba nti nno omuganzi lwazza omusango omuboole lwakyakyanca waliwo n'ekizimbe kiramba bakiyita muganzi lwazza abantu tebamanyi lwaki bakiyita muganzi lwazza omuganzi lwazza emisango omusango omuwolerwa omuboole lwakyakyanca kati babreakingiremu singa oba no mu famire ng'omuntu omwana omu ye muganzi tasobya n'ensobi zammwe bazissa ku ye na buli kimu bazissa ku ye mubutuufu mubeera mu mbeera mbi kituufu ekyo muba muyita mu kusoomoozebwa okw'ekika ekyawaggulu naye lumu omuganzi oyo lwakoze ekivve oba ekyambyone ewaka mu maaso g'abakadde be ekyamazima nammwe muli munda mufunamu okwesiima musanyuka ne mukyakyanca muyinza obutakiraga naye munda mugamba kale kakimutuukewo tulabe consent ya policy maker towards this eriki ebyo ebigambo njogedde bi kubawa mulye muyoole muludde ebbanga bamutegeeza waafuniramu bamutegeeza bulungi waafuniramu oba ne waafiirwa kuba alina waafiirwa ebyetaaga obimanya waafunira ne waafiirwa oteekeddwa okumanya woofunira ne woofiirwa buli etteeka eriyita kakubeere kuwasa oyina woofunira ne woofiirwa kakubeere kufumbirwa oyina woofunira ne woofiirwa onfuna tulina okuba sure nfunira wano nenfiirwa wano gavumenti efuna omusolo mu copyright omungi naye erina brand ne content gweba tekyalinako control bwe mba nga miliyoni 5 mbadde comfortable nazo ng'era mulaba ndyanirule bwe naaba nsobola okuraisinga biliyoni ku akawunti yange minus me working munaaba mukyampita okukola okujja ekitigumu mbabeererewo nga mumanyi n'okumpa ssente ne sita showing app ku eyo show nga sirina kati bwe naafuna ne mumpa nga nzirina najja ki consent policy maker ino biraba ebyo abyetaaga tewali ddi government weetaaga entertainment industry mpulira onfunye nkufuna bulungi ntegeereke nkufuna
police maker mu kintu kino kiriza obagaana alina onoonya waafunira anti ne police maker osobola omusanga nga ku ttiimu nga bwe batudde nga nabo tebakimanyi ng'ate abakimanyi osanga ku kakiiko ako tebaliiko twesanga nnyo mu ntata eyo nga akakiiko ke balonze akagenda okulondoola ensonga eyo bannange tekakimanyi nze banaye saagala kugamba bino bintu mbuno muneegeziwaza nedda ntwalamu ku budde ne mba nga asoma nate si nti buli kintu nkimanyi nze nange nali simanyi mbuno bwe bagamba omwana mbugenda osome ebyokufumba bakiyita catering nali manyi catering byakuketta era nga manyi koose eyo ogamundi azenda kusoma catering amaye agenze soma byakuketta abambega ne catering bunne byatufumba nabitegeerera kwabo bajime sekasi njagala nkutegeeze Faruku ekonomi yaffe gye tulimu n'ebiyiiye bye tulina mu art ne culture gye tukuliddemu simanyi babivaaringa towards the rights omanyi omuntu okumuwa eddembe omuntu okumuwa eddembe nga kintu mwangu kimuwa muntu kimuwa taata ne bamala bamutwalira bamusomesa eddembe ly'abaana ayinza okwevuma yakola eddembe ly'abaana nakusomesa human rights oza advocatinga for gwe omuntu wa bulijjo era omunnansi kitwala consent ya mukulembeze okutegeera human rights oba anaazibawa kintu kinene nnyo kati copyright eri abantu abayiiya kankuwa example emu ya consent eri eno negwala mu challenges nja kukozesa example ya muganda wange baganda bange abamu nti Jamaica Licha bwawandiika akayimba ng'omanyi obuyimba Jamaica Licha bwawandiise nga abayimbi kibazibwalira okutula ku muzina agambe kano ye yakawandiise oba Dr. Brains kituufu ekyo nti ne spirit of appreciation ekalubiriza abantu yeetaagisa omusumba w'enjawulo okukka wano mu copyright Jamaica Licha aba ne rights ze tunakkiriza Faruku bw'aba akoze alubamu ye tumuwemu space alubamu ye sooka eyitewo eyange ejje mu system ya mwena eyo nno kyeyogera copyright bibamu abayimbi mu America bangi mu underground tasobola kusustaininga nga ye alina kuba ku record label wa record label ine emisolo gyesasula emiyitirivu kati byenje bebanjagala mu sensitization tusooke tugisome ffenna nti nina okuba nga copyright enzijjako kino nempa kino era nga empa kino netwala kino ono sampling gwe tukuliddeko kuba ekyo ng'ekyagundi kubamu kijja kigoma kyabali abanigeria kyekiriko tulina okumanya mu sensitization wali ye doctrine tuleme kutuuka kwejjusa ng'ekintu kye babawa kifuuse ekintu ewantu copyright weetandikidde mu excitement nabalabako bakubako engalo etanzania eyo bamwana efe kyamaliriza ate muke wanaume oyinza ogamba Diamond yaliyo yekka ayimba abalala gye bali ezo na challenge zirina okuzimanya copyright wamba etanzania oyinza olowooza Diamond yekka ne buli ajja okuyimba oyinza olowooza ayitira mu Diamond gyebali abatasobola musolo bakola batya bakola batya wabeerawo kye bayita diiki tukkiriza katalogo zonna tuziyiwe tuyimbe tujje tusituke tujje nze njagala bagamba kino abasajja balikodinganga teepu ne batunda music wano
era n'abamu kuba advocate nga baali babaddeko ne tape era baabaddewo nga Kase yabanga Kase nazinsomyeko story kasiwuukira ng'asobola okugula alubamu era n'emu agigaana ng'ogimuleetedde nagamba mbadde nkyalina yagundi gye ntunda lindako nja kukuyita okay yes alubamu yo eyinza okunzibuwalira mu kutunda gitwalewa ngende wa XY zone wakiri ewa Kase music recorder nze mbasoma busomyo akuwe sente nze sijja kugigula bayimbi abamu ne bagamba naye nze sifa ku kya sente nze nfa kuwulikika ennyimba ne bazita ne badda ku single release we bavira ku traka ya gundi ya album okay compilation yawo compilation nefa kati omwoyo yabasseeko nga balina okuddayo ku compilation single release yaganye tugende mpola balina okuba nga tukitegedde advantage ne disadvantage the disadvantage za copyright abayimbi abali phenomena copyright basobola okugwa balala kye batya okwogera nga Joshua Baraka atunda nnyo basinga byonna mwebiri byonna bigenda kubaamu bw'obeera nga yeggwe kankoyire ku labels kale abantu ze bamanyi ennyo ze bagoberera eza hip hop nti bw'obeera nga yeggwe Badman ng'olina Cash Money Brothers n'oyita omuyimbi nga ye Bow Wow najja n'atundayo kyatunze n'ofuna omulala nga Lil Wayne n'atunda nnyo copyright ekuzze mabega n'obeera ng'olina bba mabega we kye bayita copyright olina obba mabega we kuba yatunda yakola sales kati kiri consent ye eri etya onoogumiikiriza nti Joshua Baraka yatunda atunde amala kumazaawo de mabega we wetudda Banki W amanyi okuyimba Wizkid yali ku Elements record label ye nga yatunda Banki W ngali mabega alina discipline esobola okudda emabega we tugirina nti gundi yimirire emabega onasooka atunde anti single release osobola okusanga wamu nga mu scenarios ezimu nga single release ate eri expensive nnyo okusinga album ngeri expensive etya gipushinga gikola ki nga marketing agencies zolina okukozesa ez'enjawulo zikugamba we don't associate with single releases single release tekoli sente ngawagana edda kamukamu nedda no ina kuba album leeta album oyina discipline esobola okutuula wansi ocreating album 12 songs nga tezirinaako lwamulala lwo benchmark ozitwaleyo mu marketing agency ekuwe program ate eyaayo kwene releasing ennyimba ezo enjala onaasobola ogumiikiriza enjala eno eyaffe onoosobola bw'amanyidde okuyimba sho 15 ku yidi copyright eno tulina okubiyita sensitization kyabadde kikulu kubanga kyakadde kinnakolebwa sandi byogeredde wano twandibe tuli mu kisenge sensitization yeetagisa abantu bakubye engalo naye sensitization yeetagisa mu mugongo si nti buli muntu abeera mu kyaki oba abeera mu muzikiti oba abeera mu kisaawe omusumba oba ina akulembeddemu n'abako obubaka bwayogedde ne bakuba engalo bonna abakuba engalo bategeera omusumba kyabadde ategeeza nedda abamu abasobola okuba nga badde yeebase nawuli engalo nga zivuga nadde engulu naye naakuba bwe kiri nekino bwe kiri teri muntu amanyi mupiira kusinga muwagizi era abeera eno n'agamba neyo mwenda bannange oba ali kuki ibeera shoti emu ate asiba ki awo kuba bukubi kyova olaba n'abasambi bakiboggwe nga just muwagizi tasobola kukikola wali mu kisaawe kati eri abasobola okukuba engalo ng'abambi bamukubire naku olwo najja buziku olwo okuweesa mukolo kiki kitiibwa tuwere were tunalabika tutya nga tetuweze nga ebintu byonna bibadde tabitegeera ng'ebintu tabitegeera nga bitambula nze nkimanyi bulungi nga nange mwendi
bw'otutuuza mu room n'otuwa olupapula n'emmere ne peeni nga mpya n'otugamba kati muwandike what is a copyright mbawadde essaawa 4 temwina bwe mukoppa tuyinza okufuluma ruumu oyogera ku bayimbi oba munnakatemba oba munnabikibiki tetulina ssimu otugukise buyisi Faruku olutuuzizza muhoole enene omukutemu otuwadde ne esi n'ebyokulya nga bagamba ntya n'otugamba kati buli omu ekibuzo kiri kimu akimala yafuluma newogera bugamba biiru giveeko what is a copyright wandiika ezo empapula newotuwa empapula 5 full scap fenna tewali kukwata simu genda kusimanya AI anti osookera ku handwriting nga tuwandiisa obusolosolo kati omuntu waba tasobola kudda mu luumu n'adifininga copyright kitegeeza ekintu naye waliyo ate abagimanyi nga abagimanyi betulina okugamba nti kati mmwe mutukulembere mulina okubeera wano iffe tulina kubeera wano sensitization kyekola ebalondo bamu mwesengejja mugenda okujja ekyokukola mukimanyi kuba mugenda kujja ku flow babakubemu ebituli babagambe ekyoyogerako tokimanyi tokisobola kidefininga nga n'olulimi onyinyi olukozesebwa mu advocacy eyo si lwerwo nga gwogamba gumite mulega gumite kyeki singa bafunyeyo omuyimbi awo ne bamugajjawo ku flow wano tokikola Faruku nyonyola kyolese wano nze nga nange mwendi ali wanayogera tukwate tutuuze mu woolo leeta empapula 5 fena obagambo te what is n'ekibuuzo kitayipinge ku lupapula okwo okutwanguyiza njagala ansa ku kyakyemusaba olyoka owulire hoolo weegira maama nga n'ebyokulya otuwatte tulaba muno mu examination room tebakkiriza mu byakulya ffe tuwe n'otuzi nga weetuli basi kitegeeza waliwo loophole nene nnyo ate ekikwewuunyisa nti bano abantu bano ba technocrats ebyo bakimanyi ne weakness yaffe bagimanyi weakness y'abayimbi bagirabawa bakimanyi nti nno ffe kale ebigambo byejogera amani basudde mugenzi naye yabyogera yagamba ati bano bwe bakimanya nti okusoma kwatulema ab'emitwe emibanguleko bonna ne bakuŋŋaana ne tuyimba enfuufu okutuuka lwettunka abasoma ne beeyolerako ebimu ne beddukira buno obufikidde bwe tujja ne tukuŋŋaanya basudde yali ebakuba dda yali yayimba dda copyright dda ti abasoma be bakola batya bwe bakimanya nti okusoma kwatulema ab'emitwe emibanguleko ne bayingirawo bo ne bakuŋŋaana ffe ne tuyimba buyimbi enfuufu okutuuka lwettunka abasoma kyoba muzeyise bata akayimba teyakawulira atakamanyi abagezigezi ne babirya kati abagezigezi bwe baani omanyi njagala bagamba wano waliwo omuntu aliira mu kavuyo nga ye amanyi ate nga tagenda kuguza ndowooza ye muze ndiira mu kavuyo UPRS abaddewo ebbanga lyonna mu advocacy ya copyright aliwa tali bbali wa kintu mwali nze simanyi Faruku mbuuza ggwe saamulabyeko muzeeyi wasula saamulengeddeko ayinza okuba yabadde what is his consent nze saamulabye what is his consent kubanga copyright fenna nze asuna obusuji collecting societies zeetaaga okubaawo nze awandiika ekitabo nze kubumba nze kuba art kukuba graffiti fenna as long as kiyiiye tetunulira bayimba bokka ati yenna
so bawasula bano gundi yaabwe egeri etya zendaga wabeerawo omuntu afunira mu kavuyo olwoza buli muntu akaba kuba mulekwa nga babala ebintu byabamulekwa abanyolera wamu nabo simanyi waliwo abayagala okumanya just ebyapa webiri atali mu nteekateeka bamulekwa banaasoma batya taziriimu so kati bw'otunulira daxi copyright eno waliwo gwe nabadde njogera naŋŋamba nti bayimbi bangi waaka gwe balina abasinga nga waaka yenna basobola n'omukujjako copyright n'emutwala nga si wuwe nze nayogedde nkugambye nti sensitization yakolwa nti munange kintu kyetugendamu ono ekintu kino mukitegedde oyinza osigaza oyinza omazaawo copyright ngeze nga waaka yenna ennyimba zonna zewakola si zizo tosabe enkyukakyuka nga tomanyi kyetwala ejja ne distraction tosabe enkyukakyuka nga tomanyi kyetwala olina okuba gold ayita mu muliro golodi okufuuka gold mpozi ate kati gwe waliko mu golodi omumanyi siva mu mulimu gwange nugent ziba nugent mu muliro mumuyita golodi okufuuka gold tafuuka just kuba nesanga lyenjovu kitegeeza omaze gitta soka gitta nolireeta eri basanga likikyali ku yo ofuna bulungi sampling nga mungi mu music wa wano omuntu ajja katalogo ye yonna nga talinaawo ng'oddamu buto consent discipline ya wansi w'amateeka tugitegedde tugisobola tunasobola ogigumiikiriza onoogenda ku record label ne bakugamba anange omuyimbi gwe tusayinize talina vuga mmotoka balina vuga muvuge ne wilibalo ye bamweyagala gwoboera ogyevugira kati gwe olwo lebo yegamba ebyo kubanga lebo yinza okuba nga yesobola okusustaininga emisolo egijjirako copyright ejja n'emisolo of course basi si bye olumba lwange lwakubye egindi nze mumpeze mumpa kubaako emisolo radio station kankubire taba takyaliwo kayiseewo mwana wa maama wa maama kankubire taliwo ono okisobola nga waliwo ku musingi ogwabaga ekyo walokose ekiveewo nga music schedule ali ku payroll seeyiyo olutuufu lwe luyitawo wetulaga si lwe tupise olw'empiso teruyita teri kuweerera project fees kati music agenda oyitawo byonna tulina obitunuulira bayirawe nti music yayitawo asasulibwa okuba alina okuba nga music owulidde akayimba k'omuntu kali mu kuyiwaganya kayitawo okabukidde mukaddemu collaboration olirwedde okusubmitinga ekyo kitwala nti naye akayinako obuvunaanyizibwa obwo oba gwe okyali ku mayindi yereeya neetaaga kitambula mbeere nga mu bantu mwendi awo tuba tuvaawo copyright eba ekugobayo oli aba alina rights ku luyimba era akalyako anti sensitization nkugambye mwe tujja okulabira abaana bo babagenzi amani basudde Paul Kafeero nga babagambye nti ne bwe mutayimba kiggwa katalogo ya muzeeyi ebimala kati tusooke munoonyeyo ssente ezigenda okukola procedures z'ebintu bino kuba tebajja buzi bagamba kati okuva leero mufunye mbatya balina okufuna marketing agencies zebagenda okukolagana nazo ezigenda okukwata catalogs zino eno buli abadde akozesa oluyimba olwo zimubanishinge onfuna bulungi
bakole process ne sente kwe zigenda okukola ki you have to invest in tuyinza okuddayo mabega nti oluyimba luno olukozesezza ebbanga weeriti thank you copyright egamba weeti sooka otukoleko tuyinza okugendayo eyo kyekituufu gye tuba tulina okugenda ate kati leero Senegal bagijjeko ekikopo kya AFCON bakiwadde Morocco we bukeeredde nga bagijjeeko teregeeza tusobola ne bino bisobola okukola ki nti waddamu oluyimba lwa muzeeyi waffe ababaga amateeka munanga ate era basobola okugamenya zituyita amendments etteeka ligenda mu VAR tetwaketegereza komawo kakati Dax abalala ne batunuulira nti structure zino zandikoleddwa structure nazo twazitunulamu tetuzitunulamu zisobozesa copyright eno okubeera active structures okubeerawo bubezi tekimala zirina kuba structures naye nga zikola weeziri twogere ku data kuba kati tugenda mu bya stream tulina okutunuulira data era olina okuba ne budget ecampaigninga abantu okusobola okujja okustreaminga ebintu byo marketing agencies ez'enjawulo nga ziri fully registered ng'okolagana nazo kitegeeza consultancy erina okubeera part of your budget consultancy byakolebwa record label tulizinga kiki ekiri mu market esinga ku receivinga kiki eyagala kyetunuulira tulina obugumiikirizo obwo nungi copyright kyetwala tukirina kati mu economy yaffe kati economy wejjira bo tulina okufuna omuku gwava mu economy atugambe nti marketing economy gye mulimu eri bweti ne bweti mmwe nga abayimbi annually mukola sente bweziti kati bwe munaafuna copyright nga mukusobola okuraisinga sente bweziti emisolo gijja kuba giri mugundi bweziti ennyingiza y'abannansi okulya music wammwe eyimiridde bweti abantu abasobola okugula music mu Uganda bali bwe bati data oyo tumulina ate ekivulu si ekiro ekya mwana mama nina nayiti yange awo tugenda kuvaawo promota mpulira mwana mama nina kanayiti kange bakampadde kalwa mande mpitaamu biba birala pa music akuba mu bbaala aba ne license kigeza ne show event eba neki license record label esasula omusolo studio era studio naguze sipiika yange nayo ninanga jatukoonemu bigenda kuvaawo bikyuka nze nandirowoozezza nti bandisoose Mr. Police ono police maker ne bamutunuza mu nsaasaanya ya data all over the country data n'abeera cheaper infrastructure ne zibeerayo ne tubeera ng'omuntu ono tukola campaign y'omuntu okustreaminga music because source wa music agenda beera waggulu n'owabbaala oluyimba aluwamulawa eggwanga lya Singapore yayita abavubuka bayo ne libagabira amasimu okola ne liyita mu local governments abennakuwadde ebbira mujje ku kitaawuluza bavubuka litataga muntu yo mufune kwata essimu kubanga ensi weekoleze ki wetuuse wezze ne bayita mu institutions mu masomero buli muvubuka abeere neki n'essimu gavumenti yesasudde amasimu era ne bakwata amasimu ne bagamba ekisooka kiri kimu campaign esooka bayita I love Singapore mupushinge mutandike kakati wabanga police maker
bw'ayagadde asobola okuggyako data n'essimu n'agiggyako ganyana nganywa bamuwangaazi nganywa bamuwangaazi gano ganyana omulala n'agamba nti enforcement okulagira amabaala owa drive radio stations bano aba baby shower simaye biki kiki obukubakubeeya abomu butala abateekako bu music Mr. Policy Maker ali redo bawa enforcement eyina budget nnene nnyo kubanga eyina kuba nti no sinti musirikale najja n'akwata ebintu byammwe ebyo byamani tebiriwo eyina kubanga system y'ekikola automatically si mujazi weebiri era policy maker ali redo kubifandinga awo sensitization gye doctrine ejjanjaba ebyo byonna byoli mu kuŋŋamba era sensitization ebaga nti buli lwakubi olusembayo mu mwezi bekikwatako mulina okujjanga ne musoma kati nga n'atendensi ne tunuulirwa on'okulembera banno okusinziira katulabe abadde nga abisoma era abitegedde so si yasinga amaanyi n'ekiwago abantu we bali walino nga baspecialize mu marketing nga basomye marketing entertainment nga bamanyi business bulungi nnyo mu entertainment music business nga babumanyi nga sobola okubreaking it down n'omuntu wandiika n'oddayo n'osoma n'otegenoga okay ekitegeeza ne bino ebyokuyimba mmala biseera ngende investing ate mu saawundi ne transitions ennungi nti abadde akuba production kati kakubidde production ebbanga zeeyo n'asoma kati sound engineer yakuwa example ya mwami Steve Gini amanyi okuyimba amanyi okuyimba era yali akyayimba naye akyayimba atega ki production nakuna transition nga tasigadde mu art yo bakeera kumanya ne bagamba gundi yadde producer ebbanga lyonna Pademani nti kati ye sound engineer ku event yo kiba kirala nfuna bulungi nkifuna KMXP mumanyidde muki mu videography video production kati omusajja oyo nti buno obudde nti eno TV ye head of production sente zazinvestinze ate ye mu TV kati waliwo ate ekyempulira nti waliwo abayimbi abatunda muziki waabwe for life essaawa zino bebamu abazze nga baagala copyright ebe muwaani eyamugula eyamuyimba oba kiri lirye teeke kadde tulivaamu ne tutambula ne lino eppya office za Yugatuni ziri luddawa simanyi ziri ggulu ziriwa ziri ku Next Media Yugatuni alukumvaako kitegeeza ki ekyo omugezi yakitegedde funayo akabulubulu obugere yisayo Faruku yisayo olubulu w'ekigere nali mmanyi Yugatuni ali ggulu yisayo olubulu w'ekigere musajja wange gundi yaziteeka wali Faruku yisayo olubulu w'ekigere ow'endongo ategeere gendayo ku Yugatuni music bamutwala dda nedda genda ku Yugatuni z'otuule obabuuze weebali tebaliiwo weebali bakubuulire what is the motive what is byo biwandiike awo veewo ogende ku National Theatre UPRS teriiyo obabuuze what is era nawuliddeawo omuyimbi omu ng'agamba music wammwe mwamuguza walabyeko omuntu abba ettaka ly'ekika n'ataliisa bakika wali olabyeko omuntu abba ettaka ly'ekika n'ataliisa bakika boogera
abaliisa mugenda okulaba nga anko gundi avumbeera yakulemberamu ogambye otasobokaddemu wali olabyeko abba ettaka ly'ekika ataliisa ku baakika alina obbawaayo mugenda omulaba nga anko kaboggoza abadde ayogera yali akulembera ekisinde ekigamba nti ettaka lyaffe avumbeera waayi ng'omanya ttaka ligenze what is the agenda ey'okusirisa anko kabooko kati tetujja kusalawo mu excitement ekintu kye tugendamu ekitegeeza tekitegerekeka bulungi tuteekeddwa okuba nga ffena tutegeera ne tusoma oba buli lwakubiri olusembayo mu mwezi mu bakugu ab'enjawulo ne basoma mu bakugu bwebali saakuga nti tebaliiwo weebali mu industry mu Uganda si mu industry mu Uganda tufune omuntu nga yava nga ye yategeera my friend nga yategeera polisi eyo abagambe tuli ku National Theatre atutudde mujje abantu beetaga soma si kugenda mu woteeri Tutegeere. tuli mu woteeri tuba twakatula mu woteeri waitress bwayitawo n'eccupa genda kusoma biki tewali ekicreating environment y'essomero giraba nga ebeera bwetyo mind z'abantu bano baleme kubeera attracted ku ebyo babeere wano ne buli woteeka meeting mu woteeri waliwo ebiyitawo olukikola copyright tutudde ku baala futa simanyide gundi bagiyitanga bati eyo wano ku Central Park mugenda tuteesaaki tewali omusajja aba yakateesa agamba naye nenkalamata ennuma bampe Red Bull kanaawe genda byateesa tabitegeera abasajja bazze bavijje bazze kulwanira gundi vijja omu n'atumya emmere n'atumya emmere basooke bampe kamere mu boycott mu social boycott n'otumya emmere tekikola tuli ggwanga erikula ebintu ebimu bikyali wala mindset zaffe zirina okusooka okutereezebwa tulina okusobola okuyiga okwapreciate nga yose bugundi nayo ndala you have to learn how to appreciate nti omuntu aba akoze nga yaliwo mumwembulasinga ne mukkiriza sebo okulaba beati nga bagistaginze nolaba nga bali bonna ba artist bali maaso wali bazze bakubira Kendrick Lamar engalo tekyakeera bukeezi lunaku lu kina build up mwe mukisobola artist wano lwe bamumya awadi lwagamba nti awadi nfu esa awadi nfu lwe batagimuwadde lwazi wangudde nebaza nnyo abateesiteesi ba awadi ziro n'okusanga baatisi ne bakuŋŋaana mu kifo kimu ogomayo okuyiga discipline ya shine nti buli muntu alina shine ye artist avayo nashininga bali nga bashininga dde ebyabwe ne bibaluma ebyo nashininga kati ne bakuba mukube kati wetuba tukyalina ne bagamba ne Faruku oyo gundi lwakyo omugiragira nnyo mwana musudiya nnyo tusibyeko obwana obwo tusibyeko olwana naye nga yashayiningako dda nebitegambika kati environment bwetyo eyo esobola okwadvocatinga for copyright tekisoboka ate singa waliwo omunyago oguyitawo wabaawo omunyago oguyitawo musobola okuŋŋaana kyembamanyiko awo bakuŋŋaana abantu balaba Bible ne basoma Bible ne basoma Quran ne batategeera bintu byaki byamu birimu Zakayo yali muwooza era Yesu yali ayita motive ya Yesu yali yagenda wa Zakayo yali ayita ne Zakayo yali yawulira dda Yesu nti akola ebyamagero era bwe yali ayitawo bw'ati ng'agenda Zakayo kwe kuyimirira n'avaayo alina ku muti n'agamba ati n'amugamba doyitanga nenjagala okyaleko ewange okyale mu maka gange kati Zakayo ng'amanyi nti Yesu bw'anaakyala mu maka ge
Zakayo yali mwagala nnyo ebitiibwa agenda kusigaza ekiki nze mukyazizza Zakayo ayagala nnyo shine. nze mukyazizza Yesu olw'okuba nti nno ekigendererwa kye kyali kyakulokola abantu bonna badde mu kkubo ettuufu ye ng'akimanyi bali mu kkubo kyamu yagenda ewa Zakayo n'amugamba ne Zakayo nga nkyadde wano ewaka kyolina osooka okukola okimanyi kwata ssente ezo zonna ozigabire bali abantu z'obadde ojja mu nguzi zonna osooka ozibakazi Mpozi yali muwoza wa katale ng'ali enguzi okwekutula. Zakayo yeetooloola okuzzaayo ssente ezo oba nsooka nkugabule nti nga tonnangabula Sookozeyo ssente z'abandi. tonnaba nakufuna ku mazzi ga kunaaba Mukama sookozeeyo ki Ssente z'abandi. kati Zakayo kye yali ayise okulya eswaga yamaliriza ng'ate agudde mu kateebe onfuna bulungi Nkufuna nti kitegeeza buli kintu kiyina omuwendo ogukikola ki ogukitambulirako. okijjirako Tewali kiri free. muli ready okusubmitinga in okuwaayo ebyo bye mubadde nabyo nga si byammwe ebbanga lyonna Awo eriyo ba artist abasurvivingidde ku nnyimba z'abaana ng'abaana bye baziwandiise nga bakoma kwerabako olwo ya recording oluyimba taddangayo mulaba ne producer teyamusasula. tamumanyi Oli ready? muli ready Copyright kyebanja ya nti tosaba kyotamanyi byonna mwebiri. byonna mwebiri anti nannyini kakoma wakakusabira Okamuweera okuba tyoni neeyitamu nze nange tewanzijaamu. Kati copyright ate yeegamba tuli ya ffenna. buli muntu agwa asasula ekyo kyakoleredde Oli ready? Waka bwe tutandika bwe tutya okukola baddamu akayimba kamba basudde naye nze abafukaki naye samanyi nabamanya biki kajjeeyo oba bakole ki batemere. Wetudde awo tuteekeddwa okubanga kyova olaba eriyo systems ezimu mu Amerika buli muzungu bwajja wano ne bwajja nagira bugizi washomukyogamba abananga arapinga naye abatarapinga omunafu tasobola systems omunafu takola ki tasobola. era omuyiiya yavimba naba n'abaana abo abalina polisi eyo omuyiiya yakola ki Yazimba. n'okubanga osobola okucreatinga ekikyo ku bubwo Ebintu byetugendamu bya creation. wetulaga Si bya bana pest. copyright erina begenda okuteeka ebbali munsonyiwa okuleeta nga nze n'amawulire amabi Ogambe ta? copyright erina begenda okuteeka ebbali Mu copyright industry. erina abayimbi begenda ossuula Mu industry wa. era erina abantu ababadde balyazaamanyizibwa ng'ejja kuba revivinga Basasulwe. era erina n'abamu nga balina n'endagaano ze baakola nga bo baazeerabira ng'ejja kuzijjayo musajja agamba nze ennyimba zonna zigula tokkirizibwa kuyimba beera ewaka Nti ate muzeeyi nedda nti tokkirizibwa performance. obankozesa tokkirizibwa Wadde ozi performinga. okkirizibwa genda ku show nga management temanyi Wetudda? artist kyokka ku macho artist oba mwayawukana ne manager nkuba tulaba engeri gye mukolamu mulyanga baayawukana copyright tuba twategedde baba baayawukana Twabitegedde ebyo. Sensitization yabaddewo kyenakugambye tetwabitegeera. sensitization Kikulu. kyekikulembera era abantu abakola ebintu ebiri sustainable ebinaabeererawo ddala si ebyokukolamu ebinaabeererawo ddala kyebasooka okuinvestingamu Sooka somesa abantu obateeketeeke. ne gavumenti omanyi ogiraba olumu ng'egamba mugende mubuuze abantu
sente zizo why mwebuuze ku bantu mugende mwebuuze ku bantu lwaki gavumenti ekikola mbaka wa paalamenti n'abeera mu sauna okumala wiikisi 5 n'amaana najja n'agamba neebuuziza ku bantu bange baŋŋambye kyekyo ne kijja nga kitwala bulamu ate abantu ne bagenda kumanya ne bagamba neki kyemukola ekyo ng'ate omubaka eri yabagambye nti kati kino ekya sensitization gavumenti yali ekino kyefosinga oba akulira ba artist kyammwe kitandikibwa mmwe si kya policy maker kitandikibwa mmwe mwabagenda okuadvocatinga fo musomese abantu bammwe kintu kyemugendamu mujje mu kifune tugenda kusoma tulina omusomo tiwa abantu bajjumbira musomo gwa Ssengato gwa copyright tulina omusomo soke tusome iwe banenze simanyi mbeera ntamidde sijja kusobola kusoma oyo ng'abivaamu leero gwe twaleese ye mukakensa mu tteeka lino twamugje ku rofaamu gundi tetumwesitinga budde bwe twamufunye eddakiika tusaawa mmeka 2 n'abasomesa banna bange mwe abayiye mateeka ga music gwe gano n'abalaga ne bakyapulayi siro ya wankoko togenda kuyita ate omuntu nga walo ali mu gundi ndala nnyo mu baana ali mu baana ali mu issue ndala nnyo o domestic violence mulete mwabafuna tebaliiwo mwabaleta ku boodi okusomesa abantu bano ba facilitators be bali aba marketing nga bali ba specializing no specializing mu entertainment only mwenza no gamba kitigiza bulijjo nina kubeera nga nina marketing agency than having a studio so tebyakolebwa bw'osuubira tebyakolebwa si bwe nsuubira tebyakolebwa tebafunangako misomo ekimu kubiraga nti tebyakolebwa ne preamble eya enkya tugenda ku flow yabadde ku online nange teyabaddeyo manyi tiimu y'omupiira gye bakwokingira ku ssimu nga kochi yabakubidde bukubi ssimu ne bajja tebula wali ku display ya WhatsApp tiimu y'omupiira nga kochi abakubidde bukubizi kasimu wange mu staff tulinayo match wange gundi muje tulinayo match batukayo mu kwolesa wali mu kisaawe tebabula bawukanira oluba kuba golo nga bayomba waga tiimu y'abakyubba ebula tiimu y'abakyuba mujje tukikutule mujje tukikube tebulangako ne tiimu eyeteeseteese n'abayita abayimbi okujja okubasinkana bajjiramu attitude ne mindset egamba betuyita tebamanyi kye bagenda kwogerako kisoboka ekyo kirabika ne mu ngeri gye baba adressingamu etya okugeza bwe bagamba omubaka wa paalamenti nti mu kitundu kyaffe nti tugenda kusinkana abaana abataliko mwasirizi abali ku nguudo ozajja ayambadde ati abaana bata ab'oku nguudo tubakuŋŋaanyiza abaana abali ku nguudo talinako mwasirizi ajja ati agira mu traka shoot n'ebikanvaasi si kyekyo bwekiri oba mugamba nti tugenda kusinkana bakansula abakola ekitundu kino bonna constituency eno yonna ajja ati bamu akataayi ke mu suuti n'emmotoka ya siren oba agipangisizza oba atya agireeta wiiwiiwi omubaka atuuse obuuza lwaki aba akikola kirasi y'abantu akitegedde nti bali beŋŋenda okugamba musobola okubamu abalina knowledge kubanga kansala mu kisaanyi kiddako asobola okujja nga ate azzenga mubaka
Yeah. olowooza abantu abali mu noble class babaka ba parliament bameka abalina endowooza nti mubazze wano nga abayimbi mulimu asolokera ku makya nga yakubiriza olukiiko mu parliament? Ekirowoozo ekyo sikakaza nti balina gwe balaba. Address eyawukana nnyo kuba babalabye muli bantu tebabimanyi. Abaana bwe bazze banna olwedde babadde bannammwe mu campaign babamanyi era abamu ku babaka akabekubira n'essimu ne bagamba baani abajja Tibayimbi. tuge tusekeko tuludde okusekako nga mwe bibaleese biri serious. muli kukyammwe muli serious mumanyi naye batu bakikola. Kati bwana Daxi copyright eno njagala tukigaziye kitegeeza n'aba band nights bano kiyinza obbaliirayo anziramu kateera eyo ebuyukwe. nze njagala mumanye challenges ezikirimu ebintu bino byenjogera waliyo ababimanyi n'obinsinga era Babisomesa binsinga neffe platform weziri abakulira federation olukusa oluddamu batuwa abantu ffe basomesa performing rights zibeeramu. Yes, performing rights zibeeramu. Tyabeeka bandi tokkirizibwa kudda mu madokisi akkiriza oddemu tomukoonako kateero tomukuba ennyimba ze bonna kibalya. akulaba amabala bwe gazannya amapiyano ate tumanyi tuddeyo ku Save Ugandan Music endongo tekyavuga endongo y'abana Uganda mu kikoto gate. Anti bagambye nalabye omuyimbi omu ng'agamba nti waliwo kye bayita zi ban treaties ensi kati Uganda eri mu treaty ezo nti basobola okukolekitingirako bali abamapiyano ne tubayambako wadde ow'ebbaala ekyanja Kevin Gardens oli mu kukuba amapiyano bubano basobola okukolekitingirako oli nga bayita mu treaty ezo bunammwe temweyibaala timugenda kudda mu mapiyano bwa Nigeria mukube muleme kukuba waffe. Ekyo kituufu mbwera ekyo nakyo bakyerinze nekiina extents to what extent? awo kituufu kiina to what extent? So Faruku mu byonna motherboard y'ekintu kino sensitization yeetandika teyakolebwa nkulu kwegamba basereka ennyumba baagala kugisereka basereka musingi basewo ne bannyawo tusereka omusingi tebagusereka otegedde wano kisoboka kyebaliko abalala ne bagamba nti oba akulira federation ye ali mu kukivaamu kuba bulijjo mumupeeka tuwe copyright kati esaawa agibasuulira enforcement si ye taba mutuufu era bagamba nagiba watemwakuba engalo abaana bamaze kuba enforcement eva wa Mr. Police abuuza nfunira wa temukubye engalo era aba mutuufu ne mu parliament yabatutte temwagenze twagenze n'abatege masajja ku stage mwamugamba mwagala kgenda mu kibuga abatuziza ku site sikweya nti aliwo tulese mu bitaala banamwe mulala n'agamba mbu oba accountability yeeyitawo omanyi nze Daxi nze nakuleese nga nkwesiga omulala agamba nti oba accountability
Mmanyi baga nti akanaakulyako amenvu bw'otandika okususa nga nako kakola ki? Nga kasusa. Bw'otandika bw'otyo okususa nga nako kasusa. Naggoloza kakuyambako. Yeah. Kati okeevuma. Kagamalawo. Kaso galya ne kagamalawo. Kayinza okuba tekali ku kabalagala. Nga gwe omulama gw'okususa amenvu kabalagala. Naye nga ko tekalya kabalagala. Kalya mabisi. Kakoma ku menvu. Kati nawulidde nti bamemba ba parliament actually baagala etteeka abayimba ku mikolo babadde tebasasula misolo. Mbu byonna bizingirwa omwo. Kiri kitya? Omuyimbi anaayimba ku mukolo mu miitingi y'omukolo kye kimu ku bisembebwayo okutotesebwako. Yeah. Ate kisinzira na kwani ebiseera ebisinga abasajja si be baagala abayimba ku mikolo Bakyala. nze banenya nantume Stabwa. nali ndabyeko n'omukulu omu ng'agamba oyagala muyimbi ki nti gundi kati kaneta omuyimbi akuyimbire mukolo ne bwe sijja zina ssente ze yamaliriza omukolo asambye egawuni ng'omuyimbi tazze omukolo gwaggwa tegwaggwa. Kati industry yaffe ekyakula nti abantu bamanyi n'okuyiiya audiences ez'enjawulo nti kati embaga n'ogiyiiza ne bayiiza naku ekyo ekiriwo kati ate ffe ne creative abilities zaffe bana ezikyali wansi olw'ensonga kati audiences eziwandiika ennyimba omuyimbi ayimba oluyimba eyo kusitutwira ebigambo byetukozesa omuyimbi netukola ekigambo gumite omuyimbi nayimba oluyimba bayita gumite naye nga omuntu nomugaa gumite kyeki yekivaawa nti man Faruku Ssebo kyonjo nayimba enkya kyonjo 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 ndi kyonjo kyonjo nga kyonjo kyeki nga takimanyi. Abantu bakera kuba ne bagamba kati mbaga entusolo gikola nebeera nga nnyuvu ne bayiya n'ennyimba n'olulimba lwange nduyimba ng'omugole afuluma nonduyimba nga lwa taata noluyimba nga lwa muko noluyimba nga baleeta ebirabo onfuna bulungi audience agicreatingira ekyo amaze ejjiraba n'agistandinga agicreatingira ekyo onfuna bulungi nkufuna akati omuyimbi oyo enkya bw'oyagala okugaziyiriza enfuna ye nga yeyayiyiriza ku mindset eyo eyaawe ey'entono nga kikomaawo yayeye kikomaawo eriyo Ssebo omusajja acreating akayimba nga kakwolwo era nga keekyo iya naye nga kakwolwo obufumbo bwo obw'emyaka 5 nga kanivasale kakwolwo nga kagenda obanga kasaga eriwaawo speed omukulu n'amuyita n'amugamba nze ne mukyala we tumaze mu bufumbo emyaka 5 tuyimbire yakayimba ogenda kujja okayimbe nga tuyingira n'enju yaffe ku olwo sente mmeka toyo statement gye bagamba mbu nze Katero njagala gwe saagala manager wetuli awusi wetuli copyright byagala ebyo ate ebyo copyright byebintu byerwanyisiza okufa obufi bebawala bebayo abasooka teyagala kutambula na lisiti mu mmotoka wekka kankusange nkusayiningiraawo mwana maama weereza teeka okwo kuba URA yegamba ab'embaga mubadde muyimba nga mukwata cash ne mufuumuka ne mugenda copyright yegamba nedda. Omanyi abayimbi bameka abayiye embaga ng'ensimbi azitutte kwolwo nenyini omugoye lwafuluma ekidwa mufulumya mu nnyumba ddye mu kidaala ng'essimu y'omuyimbi teriiko ne baleeta mulala ebyo byonna bibaddewo ne bamukubira essimu n'abagamba mumakasa okukola embaga mugende mu ndoope wetulaga omukolo osobola okugulibwa gwonna
ebintu bino tebyatunuddwamu taxi ebyokuyiwa events bigenda kukoma. si nti buli muntu asobola okutegeka, olina kubanga olina obusobozi obutegeka nga mitigations kuba zonna nga bazadde ku lupapula weegoba mutandika okulundirawo enkoko n'okurekodinga oburekodinzi ebiyiiye mitigations oba fulumya line up gyolina okugoberera mitigations kwolina okuba kikumala okumanya nti olina kusigala ngaoli muwagizi so si muyimbi. kolabo gye wayimba n'oli ate oli giperforminga wa kikumala okumanya nti nno ate kati collaboration zibeere entono sigyetaaga kubanga biri mu gabana okugabanira ddala ate kalicha yaffe ebadde yankalyanzekka kalicha yaffe Faruku ninawe nali nenjo empagi ezanviibwa ku industry empagi za industry ena tebebeera n'amagulu ameka ana industry yaffe yazimbibwa ku mpagi y'amagulu 3 esooka nkwe yenkonde emu gye mwekutteko eyo bagisimba n'enywera ne seminti wa bambuli enkwe ze zikwatiridde industry ya music eyokubiri basobola okugamba oludde mu art nimbye nkwe wabula baba industry ya music si promoter si muyimbi saani eyo empagi nkwe anti mugenda mwenna babayise mugenda kuyimbira oba kampani gambo ne muliga tulina osaba ssente bwezi twogera mu ssente bwezi nti ye olina amaana akomawo n'agamba oli byabaddeko asaaga wamma nze ne ziri nzikolera nola tebakuddidde gwe bakusajja bakola batya waayi nange nesikyagerera nga ate gye video zitambula so mu copyright kati kyo bakiyita enki enkwe kati empagi endala futwa mu industry empagi nayo yanywera mulya nugu futwa omuntu bw'abanga alina moment ye tebamukkiriza kujenjoyinga bakuba paka lwaki balaba nga oba yalina okuba mu eyo paka kyokka nga n'enjuba gy'olaba eyo munnange eyaka n'emala n'ezikira n'omwezi ne gujja ne gwaka ebyago ne gugenda ne sita nayo nevaayo neyaka n'egenda buli muntu alina ashayininga bibye wano tebakukkiriza teri kushayininga kijja kitya okushayininga ayiseewa lwaki waayi bwimba nnimba ngogamba naye naawe olimba bwe kiri ekyo bino ennyimba toluteekayo mukajja eyo biki mbimanyi si lwe lusaanye mbimanyi kekirungi nti gwenjogabira mubikire gwe ŋŋamba gwe mulimu gw'obaddemu ebbanga ate industry yaffe tuli mu kugiddaabiriza bye bino ebigambo byetwogera kati naye ng'erina n'ebirungi byayo erina ebirungi tomooni era nga yeetaagisibwa mu industry ne climate gye tulimu ne economic policies zaffe zetugoberera eza aina yayongerwako omanyi economic policy wano aina yayongerwako kyenjagala omanye enguzi si kibi eri agiridde agirya ndowooza si kibi kubanga erina kyemukola ki n'oli gwe bagiwadde sente gwe baziwadde efuuka ddi embi eri ono atafunye bwenkanya ng'ate yagiwaddeyo ono third party gwe banyigiriza third party oyo yekka kyokka ate ab'omu bali baba babiri tiwensanga owa traffic
ne mutemera abeera happy nange mbeera happy naye ono ne muloko ovuga DMC tesiba abeera affected bwefuukira obubi mu kooti baana family tebalina ssente naye kituufu ettaka lyabwe looyo olidde naawe ogireese ofunye obwenkanya n'oli ali happy naye ono nannyini ettaka efuukira problem. So kati nga tumaliriza topic eno kitegeeza nti teri nasayiningibwa kuba waliwo ne biiru kubanga eri biiru proposal it's a proposal era engalo zitukuba za proposal engalo tukuba za proposal si za biiru si za act si za law. yes twakubye za biiru tetwakubye za law bayisiza etteeka liri bago nedda kyetaaga bino ebintu nga bane balinza olononye kuba kati bamwami nalukola oba batuyamba ddi nalibo nalukola balimba kati kati nkyekyo kyenkulaga nti bambi era wano ati wakulumira ojja n'okolera honorable ng'oyo amunnamateeka naye nga talina budde bwa kuyitanga gwe mukwano gwe akugambe nti kyemugobako kiri bwe kiti tekisoboka oba kisoboka ye yakumanyi nga olina okujja oyimbire abantu be yabagambe babagamba dde ku kiddako wenaakulekayo eri so ebbago lyawukana n'etteeka era ebbago lisobola okufuuka etteeka oba obutafuuka era lisobola okufuuka ate ne litabeera implemented kuimplementinga kirala byonna tukyali 50-50 but underway naye olwokuba nti tetumanyi tukube engalo era waliyo n'abavuddeyo nga bamanyi tikati tutandikirawo okufuna era ngamanyi enkya akeera kubanja era lyajja bubuuza owayinga ebintu bye mwatugamba ng'abasajja tebatuwa ssente zaffe kyekiddako mpulira bukedde ekakuba Faruku watandika olabayo kyekiddako teri nafuuka tteeka kuba waliwo netteeka lino erya sexual whatever lyayita mu 2021 ne balitwala ewa Mwami Museveni n'alitunulamu n'abagamba muddeeyo mukoleki ne balikomyawo erya 2024 lyakomyewo last week ne bali droppinga kitegeeza ti biiru esobola okugendewo omukulembeze n'eryayo ekisanja oba obutakiweza nefuuka etteeka oba netafuuka tteeka olwa consent ye policy maker olina okumanya policy maker consent ye tuwadde zikino kyetuliko kyetwadvocatinga fo eriki waki consent kikulu okuva kati policy maker kankuwa example ya consent ku policy maker agamba policy maker nti olaba nti omuyimbi kale kankozese Bobi Wine nga artist Bobi Wine nga artist kati policy maker bamugamba nti Bobi Wine nga artist si Kyagulanyi Bobi Wine nga artist ali worth sente bweziti kati copyright eno bwogimuwa ne watakola luyimba lupya owa projects ndala ne firimu egyo yakola divisions bwe tukuŋŋaanya royalties ze abana sente bweziti oyo ne bamuvaako ne banoonyayo n'omulala awo nti kamiliyoni I worth sente bweziti bwe tukuŋŋaanya royalties ze abana sente bweziti okakasa nti ye nti kituufu nti Eddie Kenzo bwe tukuŋŋaanya royalties tolaba mbunna alina ti bwe tukuŋŋaanya royalties ze
ziba bwe ziti nti ate kati noono nti tolaba ono nti ze zino olaba n'oli bulijjo ajja wano n'ogamba n'omuweeyo aba takyajja kumuwa. In fact waliwo ne basobola owola mukakasa nti ono aba asobola n'okufandinga project gavumenti olumu egiremu okufandinga yazofuuka omuyekera nga siri ku ekyo nga ndi neeno nti olaba energy nti ono asobola okukula energy ekigirema tivaawo nti ye muzeeyi kisoboka akati bali bameka bo nti bwoba obaze bali mu centro bokka namboola enfunda ekonome yeesobola obbalera olwo bamusomera kati mu meeting olwo temuliimu kati bino bali mu kafubo bamukubira ttooki nti bino munne kye bayita gy'otabadde by'otamanyi nti anti akuba lumu ne bw'atazzaako tivaawo kitya nti abantu gye bakoma okuba abangi population gyekoma okulinnya ne consumption ya music nejja nga subscription zirinnya nga bwadvocating awo ne bakugira ebintu bye abeera afuna bwati ebbanga lyonna n'abali mu lubuulwe n'abali mu luseerwe anatunulya mindset yaabwe nga bali aggressive nnyo nga babuufu nnyo balaba nnyo si be balabufu ennyo bamanyi n'okugendako ke Dubai ne balaba ebiriyo ne bajje babikole wano bamanyi n'okugenda banalayizinga buli kimu ng'eki kyabasibya obulungi bwavu nga bamutuuliramu kali nti bw'onaaba ne kampeyini ekyankwanzi ezo sente z'obawa onaabayita tebajja kujja baba bazirina baba bazi ntye baba bazi bulijjo zino z'obawa abombi 6 tolaba nti baagala kukola nga tebalina naye ate lwabalina omwoyo ogukola gunaaba guti olaba abatalina tayagala genda kukuba sho kati ate nga tebalina basobola okunywa bbiya kureeti 5 nga tayina oba naba balina buli wali bajja giteekaka omusogozi bajja muyitaale jajje waka olwo toliiyo nannyini kintu tibeebo basobola okwetetenkanya mu mbeera yonna ne basobola n'okwekolera ebintu byabwe bino nga bo ne beeyiyayiya nga financial maso yaabwe ndebevu naye bwene baggumite muzeeyi tojja basobola bayinza kukola ki kati awo nno ng'abadde ababeerabeeramu ennyo onalebo gundi munnaffe yennyini yabagamba kyekyennaku ekyennaku nti onalebo gundi ate yabaanalayizingira ebyo yajja ne mudayininga naye n'addayo n'abalaga obusobozi bwamwe n'obunafu bwamwe n'abukola ki n'abwanika n'abwanika abo n'ogiba waabwe era lwaki bakuwagira jasi njala yebaluma nti muzeeyi kyekyo singa bazifuna bakwagalako bibyo bagenda buuka ne Kyagulanyi yenna mukyetegereza ekintu ekyo abakafeero bayimbadde ebyo ebintu kyekiseera omusumba amanye amaliba ag'ebisse endiga ze gambadde ondiga oba mbuzi kubanga bayinza okuddira omusege ne bagwambaza eddiba ly'endiga bwe kiri omusajja waagambira nti amulizeeyo mu palamenti basooke balyetegereze
ne mukuba akadodi kibayita okuba n'abakubi akadodi kibayita okuba akadodi kyekimanyi kwe kudduka eimulesiri nga negwe bagenda okusala embalo tomumanyi naye gwe kwoli naye mu process abo abawaayo ko bo batambuza of course gwe kati embalo ogiraba akadodi tekayita nko wammwe kayitawo akadodi kayigiriza amakubo kayinza okutwala paka ku kitoogo gwe bagenda okusala embalo tomumanyi naye muba munduka dinidinidini nga bawaayo ku lyenvu amateeka kadodi n'akazza sanya nekigwawo era si kirungi muntu kulala omuntu omanya muno omuntu ono tannaba kutegeera kwegoberera akadodi tebakagoberera eriyo n'olira abadde bamusanze ayoza bintu n'abikasukawo n'abadde ku luzzi webale n'aleka ebidomola naddanga ebidomola babitutte dda kati abasinga bali kadodi sigoberera kadodi mundekeze nina okubanga mayigo bagenda osala embalo ani yaleeta akadodi waliwo ge bagenda osala embalo abayimbi bonna bali kadodi kateera akadodi omusajja asooka bakubisa emyaka egyo kisanja nekiggwawo nga temunnagira temunnatuuka nze nkugambye nti nno akadodi kayita mu kitundu ow'ebintu n'abisuulawo n'abadde alima nannyuka ayayayaya so naye bamubuuza kati gye bwazibidde nno bino ebigere ebikuzimbye byokooye wafunyeeyo ki gwe badde basala embalu yaani nga tayinza kumunyonyola simutegedde naye kabadde katambula akadde kanyuma tulinde akadodi kaggwe tulinde kadodi tusabe buwangaazi okay naye nga bwe kityo bwe kiri kuba nze nkayimbira mu kifo kimu okalinze nkayimbira tokalinaako obuzibu nze akadodi nkayimba namboozo nkayimbira mu kifo kimu tokagoberera okay naye nga copyright nnungi nnyo naye twetaagawo ebintu ebiteekateeka ekintu kino kwe kituula wateekeddwa okubaawo obuyigirize obumala n'okubaga structures ezo ezikola nja kuwayo example emu ya structures bantu balula ntitwogera nnyo structures njagala tumanye ebitone bineeno bivaawa hubs zeziriwa kati katulabe youth center nti youth centers zino bwe zibeera mu regions ez'enjawulo nti tukampa example ya sharing all Nsambya nebeera nga weringa eri active waliwo aba basketball waliwo abawandika waliwo library bulundu asooka accessinga knowledge abadansa baabo bagundi bali waleri balinayo bavubuka balinayo bakuŋŋaanira abavubuka nga ziri well facilitated nti ne facilitator amanyi n'okujjayo ng'avudde mu field ey'enjawulo tugeze avudde mu byenfuna mu ministry ya finance leero ali mu kusomesa abavubuka ku youth center ebyenfuna nti agenda kutandika mentorship etandika okukola ki okujja omuvubuka agenda okuyingira industry nga muteeketeeke nga tasumbuwa obudde bwe yandibadde alina mu biragalalagala sente gavumenti zegera oteeka leero mu organizations okujja kusomesa abavubuka drugs biki wano youth center ebeera ebikoze eki ebigemye tebiba rampant biba bitono levels ziba za wansi crime rate ebesse kubanga abavubuka balina gye bakuŋŋaanira olwa motive enki entuufu olw'ekigendererwa ekiki ekituufu zino zikola nga hub so byetaagisa ebyo structures ye muvubuka ono ati gyava kati ate omuvubuka ono bw'abeera ayiseemu kimwanguyira okusobola okudda kuba yusita gy'aba yava ne bw'aba alina kyafunye akizza mu system tibannange ebbanga lyembadde ku national theatre n'ebbanga lyendeze library yeetaagisa kino akomawo n'ateekamu abanga OB akomawo n'aba inspiring abannange nange nali waneeno twafunanga challenge yali yagundi kati eyo ngikozeeko n'ab'omupiira mu sports nga nawe bali n'abebikonde bwe bakola olwo eggwanga liba likola ki liba ligenda mu maaso tebiriwo nti ate youth center era esobola okukola nga album store ng'eri wingi artist bajja
album zibeeraawo bazigula bamugulaawo bazigulaawo ne flyers zikola awareness ku concerts zituukiraawo awareness yonna ebeeraawo nti waliwo bash bweti waliwo holiday makers bweti ku youth center neetaaga support kubanga abavubuka we baneetaaga support man mulina okumbeereramu tickets weeziri awo naye kati omuntu afa yekka n'ekivvulu natandika okunoonya abantu ne mayumba gaabwe nsanga ku loogi egindi wate obadde onoonya kintu badde ntunda tiketi artist mukyala ali ku loogi atunda tiketi tomunenye tagala kivulira naye omulala abuuza nti waliwo abamu ababanja corporate naye nga talina na YouTube channel ebyo byonna biri mu sensitization weetaagisa ki first ebyetaago byebiriwa muyimbi muno baba yabikugambogamba onaŋambisa bias nga waliwo facilitator akola ekyo yavudde mu marketing egindi store ya music we eri wano era yasasuddwa n'obudde bwe tebikoleddwa so tumalirize ndowooza sensitization kikulu eyegenda ku grouping omanye embu nno sinti ediboy yabeera omugezi ku ssomero yes naye ekintu kiri kyewayogera ekya education ye serving sector zone zengamba government budget ya education erina okuba enormous education ye serving sectors zonna byonna ebibamenya obukulembeze obufu biki byonna ebiki education kati gweŋŋamba otya nti omubaka wa parliament ayingidde parliament ng'ayina ebbanja lya biliyoni yazikozesezza mu campaign nti oyo agenda kukolera abantu mu local government agenda kukolera abantu aba agenda bakolera essimu buno obudde kati honorable talabika akalulu kaggwa ni honorable waliwo abantu beyali nabo mu campaign nga bagirire tebakyamwakisesinga talina ofiisi ndi bino birina okuba nga biteeketeeke nti omubaka wa parliament mu constituency zatwala alinako offices wano ne wano nti akwalagane bagundi bwe bati buno byatalina kukola omubaka wa parliament okuziika kubeere nga kiri mu willingly si kyatteeka mangu omubaka wa parliament ajagamba nze mbaziikira nabawa ambulance si alina ogireeta si kyalina okukola education yeetagisa mindset y'abantu nti providing education abantu baba batumanyi omubaka wa parliament lolu ye gyalina okukola gundi gyalina okukola yo gavumenti kyeyagala kyeŋŋamba kubanga ensi ekyaliwo lino ggwanga likyagenda mu maaso waliwo ebintu fenna byonna ebitugasa ebitukwatira awamu bibyo tebitubizannyiramu ebyo tubikole genuinely so muganda wange nga education tugikole ngeri genuine nti olaba UPE bwe yabaawo mu kutandika kwayo erina bye yayambakoko ne bakisesingako ku kusoma era bangi abaakomaawo nga yakomaawo we yakoma kitegeeza nga yalina okwongerebwamu ddala amaanyi okusoma ne kubuna buli wamu ne facilities ne zibeerayo gavumenti esobola okukola ebitabo ebyayo ebitabo tetugula kitabo wano nga tetugula peeni ku ssomero bibeerayo gavumenti esobola okuteeka ssente mu balimi ne bagamba mulimu akawunga tugula kasooli ono kasooli gwe mugula yasomesa abaana nga baana emmere ku ssomero ebaayo kuba amasomero egalina kubanga yes kuba byebikyalenjinga amakomero egalina amasomero egalina ng'omusomesa emusasula kubanga tegokera ku makya omusomesa nga tasasulwa gwanga oba olisindiseewa musomesa yasomesa omusirikale musomesa yasomesa yenna ŋŋamba otyamu abaana bakyawe okusomesa kubanga liba lirina vision abaana bakyawe okusomesa genda ku masho kwa debate gabe baliwo abagala okuba abasomesa olabe abali ku education batono abasinga bagendayo n'abaana abato oyagala kuba ki agwanjala kuba DJ dano okuba omusomesa bagaye DJ tasoma egwanga kasali atuukaawo ng'abasomesa okubeera omusomesa kiringa ekivumo eggwanga liba liragawa nga mawanga gali ku level zaba tutor mawanga gali ku level zaba coach nga bagamba ono business coach mu sector bwet
akuŋŋaana alina klasi ye motivational speaker mugisasula n'abasomesa asasulwa mujja n'abasasula mwenna abainvestinga mu sekita y'amawulire yamanyi bakola batya ssente mu mawulire kyeyasispecializingamu kyokka ng'era mu mwezi mwe yabawa klasi ya lunaku lumu naye ate ffe wana abasomesa tubalabanga ekitagasa obwavu be batategeera be bali awo balinyirwako be babanja twafuna n'engero ezibavuunula bannange eyo tunyuse nga basomesa anti oluwummuza ennoni ng'agira ati kati eggwanga literatesobola kgenda mu That maaso is it. education oba ogikonya oba ogikonya oba ogikonya zira sikkiriza muntu akeera ku makya kugamba bana nze saasoma naye siriiwo gwomanyi it is not our problem gwomanyi kuba kikakatako olina okusoma ffe tetumanyi challenges akulemesa kusoma tuva challenges ezo tugamba gavumenti gwe olina challenge esomesa abantu okusomesa tekuzza ku bantu n'engombo zitandiseewo nalabyawo ku tiktok engombo zitandise education is no longer a key to success kubanga kikyeraga manyi lwakigamba kyeraga nze nina ekintu kyenjagala obbagamba bana njogera in general bwe tuba tuli mu society nga abaana bagenda ne basoma n'asomerera ekintu obudde bazadde ne batunda bye batunda buli kimu omwana amala okusoma omulimu ogwo omuntu najja buzzi n'abeeraawo malicious n'abeera ku tiktok oba ku social media n'ayogera ebyekisiru n'ayokola byonna ebisaana yeyambudde ne mukeera ku makya ne mumuwa omulimu omuzadde oli n'oli omuyizi motive ki gy'obawa tube ne standard gauge za buli kintu nti eyo ebbaluwa oba togirina wano oli mperekeze education n'abeera nga ddala abasomye ate bebasinga nobonaabona tebalina mirimu bannaye ti ate oli n'agamba nti saasoma asinga okuwemula gwe tuba tuwa omulimu mu ofiisi eno kuba munaye kati yalina abantu awo tuba kanaawe tekanaawe era sire eggwanga liri tulina okuweereza man okay so leka naawe kubanga ononenya okitya abaana bajja kugamba kati ate gwe mu byotunenyeza okubeera obutaba nude byebiweesa abantu gwe biggest employer naye bwowa emirimu beyambula babutambi babiki bawemuli ate bebafuna chance ekitegeera so omuntu ne bwabeera nga mugagga ekyenkanidde awo waliwo enkiiko zatuulamu ez'enjawulo ezimuveetinga ogenda okuinvestinga mu kintu ekyo tize Faruku mbadde nsaba ntandike rediyo ne batunula mu Faruku bamutunulamu besides okuba ne ssente Faruku lwaki ayagala kutandika rediyo omulamu agwe ki why tulabye ebyobadde onyonyola ogenda kukola otya omanyi kikitwala okukola rediyo abantu bogenda okukola nabo bamanyi bwe benkana si kusanga muvubuka musajja asomye ebbanga lyonna ye PD wa programu yo olwokuba gwe nannyini rediyo ogenda nkugobye ku rediyo yange ku makya kyekiri wano kubanga rediyo eyagikola ye yafuna ssente bagirlfriend be bamusomera mugikole rediyo girlfriend wange ye manager wammwe tamanyi bya rediyo yadde natandika okujogera okwo abantu n'abatandika okubagamba ebintu ebyekigwagwagwagwa ne bayita mu bulumi naye nga eno ye profession yaabwe era bo bajja kuweereza era bo kyebakola babimanyi yes bammwe temulina standard gauges z'abintu ebyo omusajja yesiwa hoteri agizimbye naye hotel management era yabaddeko mu kiraasi yaayo mubavetinga abantu yes businessman investor mulungi omuntu awa omuntu omulimu ku merit tusange nga bwe tuba twagala gwange tugenda facilities banaye Dubai banaye bali bati ani atali ku merit procedures mwe bayita tulisi baleeta omuna Kenya n'agimanaginga hoteri we bali oba omuyindi nga bagamba nti ono mu hospitality nga course unit
yabisoma 100%. Bagambye model professional model atambulanga weight race. Modeling bamusomesa basoma true angozi kizembeeramu weevu ebeera etya posture ate basomesa princess bwalina okukuba Dubai ate nga bamuzaala princess. ebintu byetaaga It's high time tumanye eggwanga mbu neggwanga we are here for a living. Eggwanga likyagenda mu maaso naye nga tuvuddewo nome kubanga abagambo kati eggwanga enkya liggalawo akaliwo tukozese kyonna ekiriwo ekisemba kyetuba tukozesa. Kirumagwe Dax ng'abantu abasomye be basasinze okunafuyizibwa si gye bakolera si ku street kawe bubbi babusomesa kale kangende ku kisembayo kiri beneath kawe bubbi babusomesa programu y'omubbi anabba banka n'obudde bwatekamu ne consent gy'abaako si ye mubbi w'enkoko. Alina okuanalyzinga diwe bakiswitchinga bagad diwe bakola gundi batit okay schematics z'ekizimbe zino alina okuba nga azimanyi ozinterpretinga ne blueprint alina okugenda ne mu planning n'azifuna escape route wanirwa ventilation system bagikola bwe bati education sinayipa tasoma bonna basoma tumalirize ndowooza Dax. Omuntu wa bulijjo amanyi amagye gakola ki? Si kuuma mirembe kuuma ggwanga. Tobalaba nga bazimba kati ku enguudo bakiyita education. Education tugyetaaga tewaliwo kati ate ffe tugyetaaga nnyo olwakuba nno ffe tusinga abavubuka abangi leero ate ffe tusinga mu kubeera nga tuli mu modi gye bayita excitement buli kiru ekijja kitusanyula tunaba kitegeera ffe kitusanyula tukigenda mu bugenzi ne mu butamanya ne twekangirayo wetuba twetaagira okusoma okufa obufi. Alright, bannaye mubadde balabi balungi tetugenda kusukkawo tubadde ne Dax Cartel. Next time tujja munoonyaako mpolampola naye nga ensonga ye bw'atyo bw'aziraba eza copyright. Ndowooza next time tujja kukwatako education e football kuba ne football oyo football abantu bakasiima kali ne bagamba Dax oyo gy'omuleeteko mu football nange ekiri mu football kifumba mutuku ate bangaye football obeerayo nnyo ensonga za football ozigobererayo ndi munnabyamizanyo Buddu egamba ki Kyaddondo oli ku Kyaddondo oli wa Kyaddondo ndi wachi andi kati Kyaddondo era njagala kugamba abantu banene beggwanga lyaffe Kyaddondo ly'essaza eriri mu Central kyenjo kugamba eryandibadde lirabirwako buli kintu babuli investor yenna atuukirawa Kyaddondo kati ffenna tulina gye tuva tigundi we Butambala nzikibwa Butambala nojja kusanga nga ate nzaalibwa mu Kyaddondo mwenkulidde mwembadde gye mmanyi era abantu bangi nga masaza bagawagiragali amala lwakatijjo naye nga Bannakyaddondo wano we tuli mu Central naye ojja kwesanga Kyaddondo ate ojja kusanga nga masaza agasinga okuba facilitated yesinga obunafu. Kyaddondo nafu kyekigifuula attachment ekikolesa za attachment tinze munnabuddu asuubula emipiira nkutte ssente zange nziwaddeyo nze gundi nziwaddeyo manyi mwama kya football bwekito bwe kiri byakwewaayo kudonatinga bya donation. Kyaddondo ne byennafu bweti nti attachment abantu balowooza nti tebali attached na kintu kyabwe bo bamanyi nti alina kubeera Kyaggwe banzaala Kyaggwe nti ndiwe Kyaggwe onfuna bulungi efuna okusoomozebwa tulina okufuna kati kankubuuze Farouk mu simple terms bwaba bagabula emmere ku lumbe basooka baawa olumbe ku lumbe basooka baawa ne mu kuziika b'e Kampala tusooka ab'e Kampala balye ffe ab'ekyalo tugenda kugira nemutuswasi we bagamba nkategedde nkajjukidde kategedde kane mu masaza bandibadde basooka wa Kyaddondo
so kati gwe oli Kyaddondo ndi Kyaddondo oli ku Kyaddondo season eno gyendi season eno ndi Kyaddondo njagala nnyo amasaza kubanga era njagala nnyo n'abantu ba liigi babenchmarkinge ebirungi ebiri mu mupiira gw'amasaza. Amasaza lwaki tegakwatagana ne FUFA ndowooza oba erina abatopiki FUFA eno yandibadde scouting academies zino ez'amasaza kuba amasaza galabika nga gali organized mu galina abawagizi ku ground gekolamu ebintuntu lwaki FUFA tebendinga oba nekola amendments ne bano netupushinga ekintu kuba omupiira gw'amasaza gulabibwa okusinga ogwaki ogwa clubs gulabibwa nnyo kusinga ogwa club why lwaki byaleero asibyaleero